enkoye yensumbuwa. Omuntu akomyewo ewaka bannaayi. Simanyi mpulira obukoowu obw'ekitalo. Nze n'omubiri gunnuma. Nze ne bino biwaka naabimaliriza edda. Bannaayi, wabula ono ye bw'anaakomawo ajja kweggulira kuba nze nkomyewo mangu obudde bukyali. Mpulira nkooye, kanneebake. Engatto nzirese mu ddiiro. It has been a tiresome day. Oh my God. Nay. Asimu yangu bana jirese. Na walio simu je nalese wanu mu nyumba. Na bana jita. Anyway, you know. Obla kambalo okweba ka sagala nsumbu ono zigadde wajja kwegulira. Asabuli omwayi ne kisumuluzo ki. Mukama. Nku. Atenjo gira sikwe. Yes, hello. Yes, baby. Hey, how are you? Na kadde waka. Sibadde nnyo na mirimu nvaayo ku office ne nzirako awaka nga njagala kwogerako naawe anti. Yes, I love you so much. Nkwagala nnyo nnyo nno tokirowoozaako nti sikwetaaga. Ni mukazi. Nze nagamba siwasanga. Siina mukazi. Nze njagala gwe wekka. Njagala gwe munnaaye kyovulaba era nkufisiriza akadde ne nvaayo ndi wa I'm home ndi waka. Tewali buzibu. I love you so much nnyo. Soko veko waliwo omulala akuba ngenda kuddamu kukubiri. Okay. Hello? Yes, honey. Yes, baby. Ugambocha? Nice. Naze wa wajunga tuliu. Nimbu za baana tuno kafe aruwa. Nimba ngamu tuliu. Andie nungu misinga. I love you. Miss you. Nze nungu misingi. Nadara na muna. Embera unengamu baana. Opa katunye wasadi. Nengamu batu ne wasadi. Batu ne... anze siri na mukazi cho no manze atika nandi kusumbu yenga ni no mukazi eka. Akati ila ndi wakana. Yosi nkoze half time nga njagala kudakoka just. Ero ogenzo kubaboti nga nakatuka. Nga nakatuki ya jala waka buwenti. I love you. Nze gwe nina. Omukazi wadde wa mulaba. Oyo gwe nalina ye. Nze just intambula na ye. Kuchachi. Atasi kuchachi ntambula ko na ye nera nga wono manya nti gono tero nze simulina mu mutima ye yanina nze ye yanese bako daje wange nze bogo gwa gendo kubera mu kintu kito nze kubulira mazaka tona muguru international call ina soko jako nimfunye international call ha video call ateno. Yes baby. Yes, how is Canada? Nkulaba. Nango laba. Andi wa do muntebi. Toi laba. Eno muntebi. Baby ngo miuse. Webali nyo invitation yange. Webali de dara. Mwana kwe mkazi kwe nkwaga laku. Nusu konseri muntu kwe nyagara ngagwe. Just love. Kwe nagama aliwa. Ani. Shigama zina mkazi ndeka. Nesirina. Namugoba datuwa ya wukana nze. Nete kikata kwe. Iranja kata kwe tugende fenda. Nze kasa wampeza invitation. Ani? Gwole nge. Uwa.
Gitosha akola.